mwachitundwe chaso se kuguli rino urunako regulo. Tuwayo gede kuchiwandiko chino okulia umukono okugambi wanti kwa mkulembeze wa gwanga. Elanti wano yali aisechila gire rike CCA nga yagala bangu yensongeze tagisa. Abarik Energy okutandika omulimu. Ebi wandiko byebimu bila ganti mwumusene na umu wako guwede. Omukulembeze gwanga General Kaguta Museveni yaddamu okulagira bakulu mu KCCA ku nsonga yemu era okwagala okunyonyoka ekyalemesa kampuni zombi okutuuka ku nzikiriziganya. Twesozza akafubo na Warwick Energy okutubuulira nga bwe byali. Bwe twamala okuva omukulembeze gwanga natuwa ekiwandiiko ne tujja mu KCCA mu November ne tusayininga MOU ng'emaze okuyita mitendo gya solicitor general na buli kimu kyonna. Ebintu liki Rick byalina okukola buli kimu kyonna studies byonna buli kimu eriredi ya kimala. Bano balambuludde enteekateeka yaabwe eri abantu b'okukyalo kwe baagala okuteeka ekkolero ly'amasannyalaze era bagamba nti byonna ebyetaagisa babiteeka mu nnambika oba giyite plan gye bayanjulira ekitongole ki KCCA. Kati amazzi abatuuze bwe bagamba yogala amazzi ago tugenda bakolera basibira boreholes tuziteeke mu positions awatali mazzi okukola kiwe geegattira tugenda kuba amazzi ago nga tugalongosa. Tugenda kuatagana naba LC1, LC2 hapa paka kwa MPs. Tugenda kubanga tukwala nabo mu project yenu. Rajesh Kush akulira kampuni ya Rick Energy mu Africa. Ne Esero wakoze musoke omuyi wa magezi mukuzimbe kolero lino. Bagamba nti muteka teke eno bali bakuyamba ku KCCA. Okusomba kasasiro chokanga na masanyalaze. Bali bakugatunda ku bei ya wansi. Tugenda kubaya ku 20 megawatt abiri. Okifuna egenda kuba 15 cents. Nga buli kimu kyonna mwekirira bakyanyonyola omukulembeze gwanga n'agamba tutandika 20 megawatts nga bwe tugenda ku stage eddako. Second phase will depend on the increased quantum of waste that will come and that will be, we are planning a gap of 3 years between phase 1 and phase 2 of the project. Banira bagamba nti banyonyola KCCA nti bali bakuwa abantu b'okusindo kino emirimu n'okubasembereza ebyobulamu ebiri ku mutindo wabula nti kyabaggwako ate KCCA okutwala obudde obuwerako nga tebannayisaamu kusaba kwabwe. Eddwaliro ligenda kubanga lya bwereere buli bulwadde n'abalwadde mu community eyo bagenda kuba bamujjanjabira bwereere n'okutraininga abakozi abagenda okubeera mu project bagenda kubanga batrainingira bwereere. Tusuubira okukozesa abakozi wakati w'ebitaano nga tukyazimba project nga bwe mutugira byo waneeno ku bakozi lukaaga. Naye akozi aba lukaaga bebamala ebitaano okutuma lwa bakozesa. Abakozi abagenda okuwerera ddala bisatu bagenda kusigala nga basigalirawo ddala nga abakozi ba project eno emyaka abiri. Tutuuseeko ku kitebe kya KCCA mu Kampala okukakasa obanga ddala omukulembeze w'eggwanga yali yabalagira era n'okumanya nti singa kiba kituufu kiki ekyabaviirako okumujeemera. Daniel Nwabine omwogezi wa KCCA akiriza nti ensonga zino bazimanyiiko wabula nti bali balina okusooka okwekenneenya endagaano zonna kwe banaakolera nga tebannaba kukkiriziganya. Tulina okwekebejja obulungi okuba muno munnayuganda afunamu nnyo afunamu gavumenti efunamu kubanga gavumenti kati kyayagala endagaano zijja ku bannayuganda buyinza oba zinyunyunta bannayuganda. Ono ayongeddeko nti KCCA yafuna okuwabulwa okuva eri abawolereza wa gavumenti era nti bakandaliriza endagaano basooke bekenneenye bbeeyi kwe bali bagenda okutundira amasannyalaze gano eri abantu. Mulimu obuwayiro obulambika ku ngula y'amasannyalaze obulambika ku by'obutonde nga bino byonna bigwa mu bitongole eby'enjawulo so nga KCCA yokka tesobola kwemalirira katugambe ensonga ekwatagana ne bei ya masanyalaze. Mu kiseera kino aba Rick Energy obuvunaanyizibwa ku buli kimu ekyatuuka mu kitundu ky'ekiteezi babutika KCCA nga bajulumiriza nti bali bagirabula kumpi emyaka ebiri emabega ku kabi akayinza okugwa mu kitundu kino. Kakati ekibuuzo kisigadde ku mimwa gy'abantu lyeddi ebitongole ebivunaanyizibwa lwe birina okusalawo okusooka okutaasa obulamu bw'abantu nga tebannatunuulira nsimbi eziyinza okuva mu ndagaano ebekoleddwa kuba mu kino KCCA egamba yakandaliriza endagaano eno nga bagala okusooka okwekenneenya emiwendo kwe banaatundira amasannyalaze. Sulaiman Sabugwao, BBS Terefaina.